ffenna abali wano tubeeko mu ntebe twanirize maama n'abagereka. Twaniriza nnyo maama n'abagereka tuyinza okudda mu ntebe. Twaniriza Oweekitiibwa Namasole, Damali, Nantongo, Muganzi wamu ne kojja wa Beene Oweekitiibwa Ssaabaganzi Yonero Sekitoleko Omutaka Namwama omukulembeze w'abataka n'abataka bajjajja bakulu b'obusolya omumyuka wa Ssaabalangira omukulembeze w'olukiiko lwa Buganda Omulangira Patrick Wakamugumbule omumyuka w'omukulembeze w'olukiiko lwa Buganda Ahmed Lwasa baminisita maama abagumidde enkuba Oweekitiibwa Daudi Chole Male ali mu nsonga eno, Oweekitiibwa Minisita Kumu ali mu nsonga ono, ne Kalabala w'emikolo Oweekitiibwa Nuwa Kiyimba nabo bwe bali okubikiriza Onalewo Peti Elfo Nalima omubaka akiikirira abakyala olukiiko lw'eggwanga Wakiso District babaddeko awo balina okulaba Sheikh Yasya Kulumba akiikirira Mufti Ssentebe Benard Ntambi ow'ekitongole ky'obulambuzi n'ennono wa Kabaka Mukyala Olive Kayaga Kikulu Senkulu w'ekitongole ekyo Omukungu Robert Mugenyi Musenze Senkulu wa Bukade abadde mukolo guno n'abantu ba Ssaabasajja bwenna abali wano tubaniriza nnyo maama olaba abantu obubagazi balina eri Obwakabaka wadde enkuba efudde ekibalobedde kugibeeramu ate n'okubaawo ng'oggalawo ekisaakaati weeranziza ng'oggalawo omwerezo gagadde ogwa Buganda 2022 Bakati Grandes twebaza nnyo Ssaabasajja Kabaka yasiimye n'aweereza maama aggalewo omweso gagadde ogw'omwaka guno nga Oweekitiibwa bw'abategeezezza maama Nnaabagereka ye Muyima Petron w'ekitongole ky'obulambuzi kya Buganda Heritage and Tourism Board naye ate n'ebyobulambuzi abyagalira ddala nnyo mwagatte ebyala ebingi byakola era byayagala tuna byetumanyi. Njagala okukola omusango wa Kabaka wa Buganda okwebaza ennyo abazze mu mwolese guno ogumazeeko wiiki nnamba tuba tubalaba ku mitimbagano mu mawulire eziterefayina mujje ddala mu bungi nnyo ddala nomuli bagenzi kubanga muzze ne muyiga ne mumanya era abangi ne mukola n'ensimbi. Nyo okwebaza abalanzi ababadde boolesa alina kyakola naye mulabye ng'osobola okuyingiza ensimbi n'obeera obulungi ng'okoze ebintu bye mulabyeko. Ssentebe w'ekitongole ky'obulambuzi eky'Obwakabaka Omukungu Ntambi yategeezezza Bannayuganda abamala tuli balambuzi abantu ba Buganda mulabye ebyobulambuzi mu masaza mulabye ebyobulambuzi mu bika
mulabye ebyobulambuzi n'ebintu ebirala mbakubiriza twenyigire mu kulambula ebintu byaffe ebyo gye biri twongere okuyiga twongere okunyikiza embeera eyo. Njagala okumaliriza nga nebaza nnyo baminisita abadde mu nsonga eno Oweekitiibwa Male wamu n'Oweekitiibwa Mayanja n'Oweekitiibwa Amisi Kakomo. Mwebale nnyo mwebale ddala okuwagira okuteeka omukolo guno n'omwoleso gagadde okwa Uganda. Oweekitiibwa Male muddemu katono nnyo kubanga mugenyi omukudde mu kika kya Nguma awo kokka ngafuddemu obulemu naye obadde okodde bulungi nnyo. Gakinguma mama naye natuse eyo osanga teyalidde omunaala. Ab'ekitongole ky'ebyobulambuzi ne Mukade namwe tubeebaza mwebale nnyo mwebale ddala. Munywanyi waffe owaliwa Invest abadde mu nsonga eno ey'okulaba nga omwoleso guno gubanga bwe guli twebazizza nnyo era tusobera okubeera naawe kubanga lingi mu maaso awo. Bannaffe bonna abatuwagidde tubebazizza nnyo temujjanga okwo era tubasuubira n'emyaka egijja mu maaso. Nebaza abaana abayimbye wano bayimbye bulungi ate balaga n'obuzira nti enkuba tebaganye kutuusa obubaka bwabwe eri maama n'abagereka naffe ffenna. Mwebale nnyo mwebale ddala tubakwereko mu ngalo abaana abo. Maama n'abagereka lwabibalo nabiweeno naye mwefuna omukisa okugenda mu masomero bayita abaana baako ebolesa buli baana 10 kubaka abalenzi 2 nana abawala era wano waddemu abaana 15 abalenzi abadde 2 bokka. Embeera eno maama etweraliikiriza obukulembeze mu Bwakabaka era waliwo okufuuka omwana omuwala abaako wadde naye n'omwana omulenzi yeyandi wagiddwa kubanga atenaku omwana omulenzi naye asererye. Abaana bano wala abayinza obulungi beebasi beetaaga okuba n'ababeezi abategeera okuba n'ababeezi abo nga bakibokwe banaabanga boogera ekigabo n'ebiggwayo nga bateekamu ensaba. Ensonga eyo erabikidde nnyo mu baana abaleza okuteekera okuteekateeka mu masomero ekyeraliikiriza. Awamu n'ebyo yakukola omukisa guno okuyita mama wa Buganda